Nkwaniriza na tegwe mukwano gwa fe atugoberera eranga kujukiza anti subscribe atetewera biro kunyega kade osoro kufuna notifications abagenyi bonge dokubanga bayingira Mugwanga lino Uganda okwetaba mu rukungana ranamu awamo no rukungana ora IGAD olugenda maso mu state house wetwogera president Mugwanga area Namibia His Excellency Nangolo Mbumba wetwogera naye atuse ku sawe ntebe era nga naye wakwetaba mu lukungana lwa namo President w'eggwanga erya Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mbasogo naye wetwogerera atuse mu ggwanga lino erya Uganda era naye wakwetaba mu lukungana lwa namo summit Oroma kagono gwen kumbiri abiri mwena. Updates endara ze tulina His Excellency Ismail Omar Gaylor wa Djibouti na His Excellency Salva Kiir wa South Sudan. His Excellency Sir Hassan Sheikh Mohamud w'eggwanga erya Somalia no ne President William Ruto naye wetwogera atuse mu ggwanga lino erya Uganda era bano bonna batuse mu State House nga basisinkanye President Yoweri Kaguta Museveni nga bano bakwetaba mu IGAD Summit omwaka guno gw'2024 Abagenya benjawulo bakyatuka mu ggwanga lino erya Uganda kuliko n'omukulu owa United Nations General Assembly Dennis Francis nga naye atuse mu ggwanga lino erya Uganda abagenyi abenjawulo nga bakyatuka mu ggwanga lino erya Uganda NAM summit yo echa genda maso President Omula Prime Minister Owegwanga area United Republic of Tanzania na yewe tuogera tuse kujisawe Entebbe ngono ye Honorable Kassim Majaliwa nga naye atuse mu ggwanga lino area Uganda nga genda kwetaba mu lukungana ora NAM abakulembeza abalala batuse kuliko Vice President of Cuba His Excellency Salvador Valdez Mesa naye atuse mu ggwanga lino erya Uganda nga naye wakwetaba mu lukungana luno olwa NAM summit olugenda maso mu ggwanga lino erya Uganda abagenyi abalala batuse kuliko Deputy Minister of Foreign Affairs of Saudi Arabia naye yatuse mu kiro ekyakeseza olunaku olwa leero nga ye His Excellency Warid M. Al-Kujaraji naye yatuse mu ggwanga lino erya Uganda mu kiro ekyakeseza olunaku olwa leero First Lady Janet Museveni naye yavuddeyo na postinga ku mukutu gwe ogwa X nagamba nti yagenze maso n'okubanga agenda achayirako Speak Resort Convention Center amunyonyo okulaba nti ye agenda maso n'okubanga inspectinga emirimu egigenda maso ku Speak Resort agenda maso n'okubanga yekenenya alabe ebigenda maso mu awali abagenyi bano aba nane Allied Movement nga bano bonna abaze kwetaba mu meeting eno mu summit eno ebigenda maso mu ggwanga lino erya Uganda nadala munyonyo Janet Museveni yagambye nti alaze asimye emirimu ejakoreddwa Ruparelia Group of Companies olw'okuba nti bagenze maso n'okuba nga bategeka ekintu bulungi nga kiri ku mutindo kwegamba ekifo nga kirabika bulungi ng'ebintu byonna bigenda maso ate nga byonna bikolebwa mu ngeri gye bateekeddwa okuba nga bagikolamu kakati Janet Museveni yavuddeyo n'agamba nti yasanyukidde nnyo abakulu bano engeri gye bali mu kwanirizamu abagenyi era n'agamba nti kino kiragira ddala nti eggwanga lino erya Uganda lisobola okuba nga likyaza abagenyi ab'enjawulo olw'ensonga nti basobodde okutegeka ekintu kyabwe bulungi ne kitambula nga bwe bwakitegese. Stay tuned and don't forget to subscribe.